Ronald Sserugo nga yali mutuuze ku kyalo Bukerekere, Kakiri mu disitulikiti y'e Wakiso kyajja ave mu kkomera e Luzira gye yaggalirwa ku bigambibwa nti yasobya ku muwala we ow'emyaka 13. Obulamu tebunnadda bulungi mu nteeko nga tumusanze Ggaba we booleza emmotoka w'ayiiyiza era w'asula. Agamba bino byonna kwali kumusibako matu ga mbuzi kumuliisa ngo mbu entabwe yava ku yali mukyala we nnyina w'omwana oyo gwe yakwatira mu bwenzi ng'akyalina olubuto lw'omwana. Ne mubuuza omwana ono alina bataata bameka? Wasooka n'omugabira omusajja ne mutuuma n'amannya ye Namubiru wa Mmamba. Bwe kyava n'odda n'omunsuulira nga tabafaananye. Kati wuuno amaze okukula ate omunzigyeko omungambye alina kitaawe omulala. Nga wayise ebbanga ttono, poliisi yatandika okumunoonya era n'asalawo ne yeetwalayo ababuuze kye bamulanga. Ne bangamba ayingira muli munda mu kkomera ne nnyingira. OC yajja ku Mmande makya ng'ajja nga gwe Namunsu aliwa? Yakutte muwala wo n'omwonoona n'omusiiga siriimu. Baagenda okunkebera nga sirina bulwadde. Oluvannyuma lwa Sserugo okukola sitetimenti, agamba poliisi yayita nnyina w'omwana eyawaaba akole sitetimenti endala. N'akola sitaatimenti eno eri kuno mbu nakwata omwana ne mmwonoona nnabaana nze ne bantwala mu kkooti e Wakiso. Omulamuzi yalaba nga byali bya bulimba ow'e Wakiso n'ampa gundi beyiro ne nzirayo ewaka naye nga nnina okuddanga okweripootinga. Bwe nadda okweripootinga ne bampa samali eno ne bang'amba nti olunaku olutamanyiddwa omwezi yadde omwaka essaawa ziribeera ssatu kkooti erimpita. Ono alumiriza poliisi obutakola kunoonyereza kumala ku musango ogwali gumuvunaanibwa. Kubanga CID alemererwa okunoonyereza ekituufu naye n'agamba oyo omusajja alina omusango. Ffe tukola okunoonyereza oba tumaze okukola okunoonyereza kwaffe tuwaayo fayiro eri owa muwaabi wa gavumenti. Okuva mu 2009 Sserugo abadde ku alimanda mu kkomera e Luzira okutuusa ku nkomerero y'omwaka oguwedde kkooti bwe yamuyita n'etandika okuwulira omusango gwe. Twamala kutawaanya OC ne tumugamba munnaye tuludde nnyo ku ki ku samali lwaki tetugenda mu kkooti. Alina okubeera mu kkomera ennaku 180 ng'omwaka ogumu n'ekitundu bw'aba amaze awo bw'abanga nti obujulizi tebunaba kufunibwa awo kkooti eba erina okumweyimirira agende naye bwaba nti bali abawaabi bafunye ekyokukola kiba kitegeeza nti bajja musindika mu kkooti enkulu awozesebwe naye kkooti enkulu yeetuula weeyagalidde. Mu January w'omwaka guno, omulamuzi wa kkooti enkulu e Nakawa, Justice Elizabeth Ibanda Nahamya yaggyako Sserugo emisango egyali gimuvunaanibwa ng'alemereddwa okufuna obujulizi obumala okuva ku ludda oluwaabi. Newankubadde nga Sserugo kati musajja wa ddembe ate ekisinga okumuluma kwe kuba nti yalwawo okufuna obwenkanya. Omuntu eyali yeekolera bankomye kubanga n'abaana bange nakati ne gye bali bali ku bukojja sigamba nti nyina we nali mbalese kuba ne bwe baali bampa we nali mbeera nasanga baatundawo. Omwami ono kati agezaako kutandika bulamu bupya naye agamba embeera nkalubo. Mbadde sirina kye nkola, ebintu byange byonna byafa kuba kano n'ebintu bye naleka byonna eby'omu nju saasangawo n'ekimu era nagenda n'okudda nga n'omukazi yanneekyangirako dda. Tusanze asula mu konteyina mukwano gwe gye yamuwa nga bw'akola ne ku gw'okwoza emmotoka okufuna eya leero. Ono kati ayagala aliyirirwe olwa kkooti okukandaaliriza omusango gwe ogumaze emyaka mukaaga nga teguwulirwa. So gavumenti senga ebadde esobola kuba okusiba omuntu emyaka gino gyonna ku bwereere eh? nekizuuka nti kkooti ekizudde tolina musango oli waddembe otambulira ku ttaka lya Buganda kiba kisaana gavumenti neba nga esobola okukuliyirirayo kantu obaayo kyekuwaayo naawe ofune entandikwa. Omuwendo gw'abasibe abali mu mbeera ng'eya Sserugo munene ddala. Twogedde ne munnamateeka omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu, Ladislaus Rwakafuuzi ku nsonga z'abasibe bano. Gwe batwala mu kkooti nga tewaliiwo na kintu kyonna kiraga nti yazza omusango n'omuntu amutwala mu kkooti nga tasaanye na kumuteeberezaako kintu kyonna, eyo eba nsobi. Ekyo bakiyita malicious prosecution era omuntu oyo kkooti esobola okumuliyirira. Fayiro z'emisango okulwawo kye kimu ku bizibu ebisinga okutawaanya ekitongole ekiramuzi mu ggwanga. Gertrude Tumusiime Uitware, NTV.